Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo takkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Lubowa amanyikiddwa nga Ashta. Nsaba kubeera nga mbawaayoko ng'abasamize ekintu kye mulina okubeera nga mwewala. Mwewale okucrossinga oba okugatta amagulu nga muli mu mbuga, nga muli ewaka, nga muli wonna we baba muli, kubanga mubeera musiba ekitangaala kireme kugattaganya wamu ne maama Nattimba. Eyo ebeera gesture eraga omwoyo wo nti osibye ekitangaala ku kyo kireme kubeera nga kiri bumu wamu n'ekitangaala ekyawamu ekya maama Nattimba. So mwewale okusiba amagulu abaagalwa. Ekitangaala kiyita okuva mu kawompoko ne kiyita mu nsi yo nga ly'eggi lyo naye ne kiyingira maama Nattimba, maama Nattimba n'akisaasaanya eri abalala bonna. Era bw'oba oyagala ab'eŋŋanda zo bonna okubeera nga bazuukuka, omulimu ogwo si gugwo gwa maama. Gwe weereza kitangaala eri maama, maama ajja kubazuukusa nga abaana be. Weewaawo. So mwewale okucrossinga oba okugatta amagulu mu bulamu bwammwe bwonna. Manyi tekibeera kyangu naye mukirwanyise buli w'ojjukira kijjayo okubeera nga ogatta amagulu okkirize ekitangaala kikuyitemu ate kigatte ku kitangaala ekyawamu ekya Ssengendo. Mbalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliza ebbaluwa yange abagalwa yenze jjajjammwe Lubowa. Nzija eri mmwe akadde kano. Akadde kano akatuddemu okujagambiza. Akadde ke muzze mulendirira okumala ebbanga ddene abagalwa. Abagalwa muzze mulindirira ebintu bingi okusobola okubeera nga bibeerawo mu nsi yammwe. Ebinaabasoboseza okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu oba okubeera nga muteekawo ebyo ebinaalaga enkyukakyuka oba okukuba ekigo ennume eri ebyo byonna ebibadde bibaziyiza okubeera nga mwezuula n'okwetegeera kye bayita okugwa okwa ekizikiza kye kimuzze mutegeera oba muzze mugambibwa okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, ndi wano mu kadde kano okusobola okubeera nga mbategeeza nti akadde kano kanaatera okubeera nga kabatuukako. Nkyukakyuka nnyingi ezinaatera okubeera nga zigwa eri abaana b'abantu mu makubo ag'enjawulo okuva mu miwaatwa egy'enjawulo. Abaagalwa, eri ffe ebyombo byaffe tubitegese bulungi era nga bwe muzze mugambibwa emabega nga bwe muteekateeka ku lw'enkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda okubeera nga zijja eri Ssengendo eno. Kituufu njogera eri omukolo ogwo ogwa event gwe muzze mugambibwa oba ekimyanso ekiwandiika kituufu. Naye era njogera eri ebyo bye tuyita ebintuntu ebitonotono ebitali guli omukolo omunene ebigenda okubeera nga bijja oba nga bibeerawo guli omukolo omunene nga tegunaakubeera nga gujja okuwandiika n'okutereeza ebyo byonna ebyasoba. Abagalwa, eri abo bonna eri abo bonna abali mu nteekateeka ey'okwasa ebyama etandise, Okulaga ebyombo byaffe nakyo kigenda kubeera kimu ku ebyo ebiraga nti weetuli. Kino kigenda kubeerawo mwangu ddala mu bbanga eritali lya wala, mu wiikisi oba mu myezi egijja mu maaso. Mujja kubeera nga mweyongera okubeera nga mulaba ebyombo byaffe, era mujja kubeera nga mulabira ddala ebyo ebyombo ebinene eby'obwaguuga nga mukozesa amaaso gammwe. Okwetooloola sseŋŋendo yammwe mugenda kubeera nga mulaba okubunga kw'ebyombo byaffe mu bbanga. Okusinga ku ebyo tetusobola kubeera nga tubabibuulira mu kadde kano, naye tubasaba tubategeeze nti buli kintu kyonna kigenda kubeerawo era nga kitegekebwa mu kaseera akatukuvu. Muzze mulindirira okumala ebbanga eddene, era nga tubasaba mweyongere okubeera nga mwetegeka nga we muzze mwetegeka okumala ebbanga ddene. Nga newankubadde njogera wamu nammwe kati mu bulamu buno, naye muzze mutegeka n'obulamu bwammwe obw'emabega nga mwetegekera kino, era muzze muyambala ennyama nga mutegeka omukolo guno gwe muliko olunaku olwaleero. Naye n'okutegeka kuno tekubadde kwa mubiri gwokka, naye kubadde okw'emibiri gyammwe emirala, emibiri egy'ebirowoozo, emibiri egy'entegeera, emibiri egikola ensi yammwe omusanvu nga abatonzi, okusobola okubeera nga mwetegekera ku nkyukakyuka ezo n'amakyusa ag'amayengo g'emibiri gyammwe nga geeyongedde okubeera nga gakulaakulana mu nda yammwe. Abaagalwa, amayengo gonna agebeetoolodde geeyongedde okubeera nga gakulaakulana, era nga kati mulina obusobozi bungi nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mwesolosa mu mayengo ago. Era mulina kati obusobozi okubeera nga mugaŋŋanga musobole okubeera nga mukolagana wamu nago ku lw'okukyusibwa kwammwe. Abaagalwa, kano ke kadde. Kano ke kadde ke muzze mulindirira okumala ebbanga ddene. Akadde ke muzze mulindirira nga ebyama byasibwa eri ensi yonna. Abaagalwa, kijja era nga kiri kumpi nnyo nnyini ddala. Mwetegeka abaagalwa, mutandike okubeera nga mulaba emiwaatwa egy'enjawulo egyeyongedde okubeera nga gireeta amazima agagasengejjeddwa mu kadde kano. Naye mu kino mukozese akasengejja kammwe ak'emyoyo gyammwe ku ebyo byonna ebibalagibwa ku media zammwe, ebyo ebigenda okubeera nga biyamba abantu abasinga obungi okubeera nga bategeera n'okubeera nga beeteekako amazima gaabwe agabatuddemu. Kubanga ku lw'amayengo gano agali ku sseŋŋendo, bangi tebasobola kubeera nga beekuumira mu kizikiza okumala ebbanga ddene, kubanga ekitangaala mu nda yaabwe kyeyongedde okubeera nga kikulaakulana, era nga bino tebisobola kubeerawo bumu. Kino tusaba mukitegeere. Tusaba mutegeere nti mu mbeera yonna ku ebyo byonna ebigenda mu maaso ku sseŋŋendo Natimba akaseera kano biyamba okusobola okubeera nga bireeta amakyusa okubeera nga gatuuka ku mbeera ey'okwengera, okusobola okubeera nga muleeta amazima mu maaso. Kino kibayamba okusobola okubeera nga muyasa ebyo ebibadde bibakwekeddwa obulamu bwammwe bwonna obw'emabega. Kino kye kinaaleeta enkyukakyuka ez'omuggundu n'ekimyanso ssemamyanso ekinaayaka ku sseŋŋendo eno ekimanyikiddwa nga solar flash, ekinaatambulira mu kadde akaabuliwo kisobole okubeera nga kireeta ekitangaala eri abo bonna abeetegese. Yenze jjajjammwe Lubowa. Mbaleka akaseera kano n'eddembe, okwagala n'obumu. Era tubasaba mweyongere okubeera nga mutunuulira mu bwengula bwammwe buli we mufuna akakisa, kubanga ab'eŋŋanda zammwe weebali okusobola okubeera nga babalabirira. Era w'otunuulira enkabiriza era n'okkiriza, bajja kweraga, bajja kweraga nga n'eriiso lyammwe eryokusatu bwe lyeyongera okubeera nga liraba ebyo bibadde bitalaba. Mu ngeri eno osobole okulaba abo b'obadde tolaba mu kaseera ak'emabega. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.